King Saha embeera yeeyongedde okubeerera ddala embeera nga bambi yeetaaga mu muteeke mu ssaala zammwe ate mu musabireko naye ate ye Ebya King muyina maaso awo ngenda bba mu kutuusako John Black poliisi emunoonya mbiyina maaso awo nakankaka anti Donasia aggyeyo enjala byonna n'amalala mangi ngenda bba nga kutuusako naye nga sinnaba kwongerayo mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate esobole okuba nga yeeyongerayo era nga okyali ku Wonderboy UG era nga gwe nawe tulina okusubscribinga mukwano subscribe kona ku notification bell tubere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga seerabidde ababiva organic ono nga kwesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba te Hajati Kaloddo naakulombera edduwa byonna ebyokutene bito so banoonyako ku nnamba zaabwe z'essimu wansi awo ate ne babeera nga bakuyamba naye nga nkongeddeko katono ku King Saha omukulu ono yafunamu just kasenyiga naye baatuuka omukebera ng'ayina ebirala bingi ebimuluma naye nga bambi mumusabireko atasobola okuba ng'atereera naye nga nkugjeyo eyo ate ye John Black babadde ku bikonde ebimu John Black n'avaayo ate ng'olooza tayagala kulwana era wenjogolera poliisi emunoonya lwansonga kye yakoze tekyabadde kirungi era nga womulengera maaso awo naye nga maaso awo ngenda bankutuusako emboozi ya Ebya King wamu ne Donasia nga walabula nakankaka ensonga zino zo zaawanvuyiridde ddala lwansonga baziyingizaamu n'abazadde naye nga kankulekera Ebya King essaawa enate male nkwongereyo. These are flowers. Which type of flowers are these? They had so long. Shit. Oh my god. Oh fuck. Shit. And then you're a purple cow. Isn't this cow jungle? Shit. Please help me clean my shoe. And then you're a purple cow, guys. I'm just here in USA. I came to see my grandma, you know. Christmas festival, but I'm feeling so exhausted. Ninga mo papa cow, you know, ninga. I know utakonga wadoli. Kana kakano. Ekikaleetera abasajja okukalwanira kubanga bakalye emabega abasajja bayonooneka kati engeri gye bakakutula buleeki z'emabega buli musajja ayagala agenda alabe ddala ezo buleeki zakutuka oba tezinaba kukutuka kayina ennaku naaba maama waako ye yalina egyo emize ngende neebake mukitanda kyange ekyebbeeyi ekyava e London ate nze nebaka mu bibokesi nga byanakankaka ngena n'ogula ogubokesi n'oguleeta n'oguteeka ate kati kakyusiza omwo abasajja sike kalina akasagazi kati akalabisaawo ku muzigo wekapangisa omwo mwekefuulira kyakigaalo mbwamwe kyakigaalo naawe ki kyakigaalo Go and sleep in the church because of the things you did. God is still annoyed. Just know that, Nakankaka, you are not forgiven.